Tumanyi nti wano tuina abakaba NRM, tuina ababaka abe abali ku ngabe nyigiriza ku NRM, si ku nyigiriza naye abali na bakiririza. Ngandoza bwe byava mu byokulonda ebimu nga tebyagenda bulungi naye ngendoza za NRM. Tuina be twasaininga nabo enzikirizaganya nti tekokolera wamu. Sababu naba bakabaitiddwa. Mbozi ekyenjawulo nga government chief wa bagambye nti omuntu yenna alina eddembe. Bino ebibiina byabufuzi si lugoye. Nti lulwo lwambala paka bw'olukutula. Abantu abamu bayinza okuba n'endowooza ey'okwagala okuba ne kye babuulira. Olukiiko lwonna bwabaawo omuntu ng'alina ky'agala okwongerako kubanga tubabuulidde bye tugenda okwogerako byanfuna nakwenula mu bwavu. Bwebaayo memba eno wa paalamenti oba wa pate ng'ayise mu mitendera gyaffe gye tuyitamu okuyitibwa ogenda e Kyankwanzi ajja kuba ayanirizibwa. Ate mujjukire nti Kyankwanzi bagiyita National Leadership Institute. Obukiise representation tulina structures. Tulina obukulembeze bwa NRM. Tugenda kuba mu babaka feka mu Lisirika luno. Tuluyisemu abantu baffe aba secretariat, tuyisemu ba member ba central executive committee, tuyisemu abakulembeze abalala. So Buganda nga region eri fully represented era ababaka we balina ensonga zaabwe zijja kuba zituuka. Era mukimanyi bulungi nti ne president saazi ne wetwogerera ali mu bendo lya Buganda okulabika ng'ayongera okuba enjiri ey'okwekulankulanya. Kati bwe tunaaba tuli wamu wajja kubaawo ensonga endala ezo zonna. Kubanga ajja kubaawo n'omwaganya ogwaba mmemba b'ekibiina kya NRM ababaka okuinteractinga ne chairman n'abalala abantu abayitiddwa. So wanaaba ensonga endala era bwe zinaaba zogeddwako tujja kuba tubabategeeza.